Salam, chidamu soe chisingo muwendo mdini obu isilamu. Nga chino chirimu okusabira ngana. Noko ya galiza emilembe. Eri abababera bajetolede. Mukusala juma ku masjidi jami ya Nyanama. Gene kulembedwa mshehe Umar Baska. Ona someseza aba isilamu obulungi. Obuli mukwetolera salam. Chigambo cha kutola gana salam. Abantu je balabange ya bulijjo. Salam sengo jitola. Ngeva kuntobo y'omutima gwo. N'ebigambo eby'ebbeeyi ebirimu amakulu agalimu billa alaikum olwatuola salaamu muno yandifunye ky'omutoledde. Ono agamba nti omuyisiraamu yenna asanye okutegeera obulungi obuli mu kwetoolera nga salaamu. Naye olw'okuba nti abantu bakinyooma nti balabanga dduwa y'amaanyi munnange ogenda okulaba ng'omuntu agitutte ng'ekyomuzannyo. Kati ne salaamu abantu tebannagiwa makulu ga tebannagitegeera bukulu bwayo buli omu na saamu aleiku. Tegana nicha chode takulaji tashitegeera banji salam bajitola mungeri ezenjawulo wabulo na lambi sebweli nokutolebwa okusinzira kunsomesa yo mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iza nti omuntu wajja masogo nagati salamu alaykum babakom yao nabi akusomesa nti omudda motya assalamu alaykum wa rahmatullah ila nakusomesa omudda motya nebebe weddeyo ki assalamu alaykum kasoko mao empera 10 ozeyoredde assalamu alaikum wa rahmatullah noko mao empera 12 okozotya ozeyoredde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh no malayo chegeza nti empera 13 okozotya ozimazeyo kati olabo otya nga bunako ononya 3 bwabadde amaliriza akubiriza abazadde okusomesa n'okuyigiriza abaana bulijjo okutola nga salaamu naddala ewaka ti abazadde abalungi abakyala bakokinza abaana baabwe okuba nti abaana bayingira mu mayumba nga batodde salaamu babeerawo abakyala abakyali abanafu babataata tebalaze baana bukulu bwa salaamu olwerengera buyingizi mu mbeera olwayo tulina ebisenge bwe tusula omwana omutendeke nga maama yeyamutendeka akonkona n'atola salaamu n'abuuza nti nyingire n'alinda alisa ya maama bwe yataata bw'agamba toyingira omwana addayo naye abaana baffe tubalesenge bwe baagala ayingira buyingizi ne mu kisenge ayinza obasanga mu mbeera nga si yavunaanyizibwa eri abaana n'obogora nti mwana gwe atalina mpisa anenozimusaamu Lubega Sadati Delta TV Amasukuru.